السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني فهو قولي أما بعد. تبارك الله سبحانه وتعالى نجمة تندى مجوفو أتات كومي وقتو ساكاسي ذاكانو تنصب سوك ساكاسي ذاكاني من ينبك محمد صلى الله عليه وسلم ili wanafabarifu mbukiriza paka naba baligubele ufu mwewaita paka Allah walizinga kense Allahumma amin amanya Omar Suleimani kasule ngabuli jomu weleza ukuma nyisa kuchiti wa obusikabu dini busidamu ngorwa lero alhamdulillah mnama kutugendo kutambulira kugwa achiramu tukula ganila wamu nechibi nechimanyikidua nga Islamic Inheritance Association for Islamic Inheritance Consultation in Uganda jite jamaia istishara fili waratha tu islamia tifi Uganda echibine chuchava yu kubanga chukula mbulula kuchitibwa obosika mwano tungemiri mje chukula miti yivunyo gamba nga mwemuli okulungamia kuchitibwa obosika wedini usilamu ulai tukenda kula bachiramu ne jimu mje bakula bakulungamia kuchitibwa edini yu usilamu achitibwa kubosika wedini yu usilamu bakutuukiririza oba kutuusaako ekiraamo basobola okubanga bakusupplyinga n'ekiraamo ebiraamo n'okulaga engeri ekiraamo gye kikolebwamu bavaluinga oba bafuna emiwendo twakiyise okufuna emiwendo oba tukiyite okugerageranya emiwendo JB ugaga biomufu bya balese evaluation that evaluation of the property then tulina che bayita bayina che bayita okugenerate bachiita okugabanya abasika that is tuchogeddeko okusomesa obusiraamu in general obusiraamu bonna babusomesa sisiku tebasomesa busika bwokka wabula basomesa ekiyitibwa obusiraamu bonna naye nga besisi yaabwe bagiteeka nnyo ku busika olwaleero kyekiraamu kino kyolaba ekiri mu maaso go kye tugenda okubanga tusoma n'okumanya butya bwe bakikola era na buli muntu yenna asaanye okuba nakyo ewakaawe buli musiraamu yenna ayitibwa omusiraamu ateekeddwa okuba n'ekiraamu nga n'obujulizi tugenda kubulaba nga bulijjo kifaanako bwekiti pepa kino kiraamu kya Luganda so nga te waliwo n'ekiraamu eky'Oluzungu aba akyetaaze omutandika mu butongole tugenda kutandikira ku ddiba lino eddiba lino lyolaba liriko logo oba kikayite akabonero k'ekibiina kino leeta kitegeeza nti kyekinnanyini kiba kiraamu kino omuntu singa aba amaze okukigula kiba kifuuse kikye waggulu waliwo basimala ate ne kubaako wano eddaame lyange bw'omala okuligula liba lifuuse liryo n'olwekyo wano batunyonnyola wano kadayalobokisi kano kalimu ebintu bino wammanga erinnya ly'omuntu agenda okulaama lirina okubaamu ateekeddwa okuwandiikamu omuluka giyite disitulikiti mwava ateekeddwa okuwandiikawo egombolola mwava gombolola then ateekeddwa okuwandiisa ekyalo kw'owangaalira omwaka muwazaalibwa oba omwaka mwoli mwokoledde ekiraamo kino oteekeddwa okusayiningako okubanga osayininga nakyo kyetaagisa ennangamuntu ennamba z'amasimu n'ennamba y'ennangamuntu naye okubanga ogiwandiikako bino bina bikolebwa si kuba nti kucunya wabula ku mbeera kukuuma bujulizi na kukuuma information ya muntu kubeera nga tebula kubanga there is time abantu bajja kwetaaga abamu bakuumira ebiraamo kiba kitegeeza nti ekintu kirina okubaako nga kirinako kiri detailed kiriko buli kinu nekiba kyetaagisa naye nga pana omuntu asobola okyekuumira omuntu asobola okukola buli kimu nam katugende mu maaso tulabe ekiraamo kino before nga tetunagenda mu maaso tugambye mu bimu ku biri mu kiraamo kino tugenda kulaba ku bujulizi obujulizi already twabufuna dda mwebuli ojja genda mu sahih muslim sahih bukhari wa sunan nasa'i sunan tirmidhi sunan ibn maja oja kusanga yo hadithi ngo mpaka muhammad sallallahu alaihi wasallam atukubiriza nagamba nti yakan tuma min haqqi muslimin yabitu laylataini walahu shay'un yuridu an yusi fihi yabitu laylataini illa wa wasiyatuhu maktubatun inda rasihi au kama qala alayhi salam
يا جماعة النبي صلى الله عليه وسلم أنا جماعة أنت ما حق مرء مسلم أو مسلم ويا الناس تشوفه كبير عن جابي في ليلة تايني على أجيب كأبيرو بيبي ولا هو شيء يريد أن يوصي فيه نينغا إناي تشين تشاغلو كلا ميلا أبان توبي إلا وصيته مكتوبا مكتوبة عند رأسه وكجا كون يتشين تشاغلو كلا ميلا أبان توبي Already yachiwandi ikada na biranga achiteka emitwetwewe. Sisha teka nchina kubeda mitwetwe. Eyo hadithi wemu kumujulizi. Nemu Qur'ani ingate mwebuli. Au kama kala alayhi afdhalu salatu wa salim. Wa taslim. Nemu Qur'ani lo ujulizi mwebuli. Allah subhanahu wa ta'ala tugamba. Tikutiba alaykum idha hadhara ahadakum ulmautu. Anintaraka khaira. Alwasuyatu liliwalidaini wa liakarabina. Alwasuyatu liliwalidaini wa liakarabina. Hakkan alimtaqina. Eisho Allah subhanahu wa ta'ala tukakasa kudda tuli muntu yenna yenna obo musidamu yenna Allah baba tusiza kukufa abiringa alamira abantu tushima yu mwenye fina tulibafu tutambula tulibafu kuba sawa zino wendi na yesa wezida kwenye zo utabao noruchu chiba chiru nyo tukule chiramo noba angi chiramo chochina ene time bubango uvudeo noba ngo inao amateka oba evilo ozo oba evilo kula evi ntubyo biyanga lukumanga vikolewa ulfanyuma lukufa woko Okuziza obuvivuyo obuyinza okuddirira oluvannyuma kubanga tukimanyi bulungi tukirabyeko abantu bangi nnyo olumala okufa bwe bati ebintu ebiddirira mwana watubira bizibu nnyo. Nolwekyo katugende butereevu ku kiramo kyaffe. Ekiramo kino kirimu ebintu eby'enjawulo. Masalan kitandika n'okugamba kino kye kiramo kyange. Kasita oba ng'omaze okukigula kiba kifuuse kikyo. Of course ne kino byonna bindi biba bifuuse bibyo. Kino kye kiramo kyange. Nam. Oluvannyuma lwekyo tulina ennyanjula. Ennyanjula eno etulaga ki? Etulaga ebiri mu kitabo kino. Etulaga matalan obukulu bw'okulaama bw'ekiraamo omuntu kiki kyeyandisigiddeho okulaama kiki ekyomugaso kyoguli mu kulaama so n'olwekyo kirungi nnyo empagizo z'ekiraamo owaayigwa ayagala okulaama oba eyalaama edda omanye empagi zefuga ekiraamo omanye biki byoteekeddwa okubeera ng'olaama lwaki tugyeyo kubanga tukuyigiriza kye bayita ekiraamo olw'ensonga nti abantu bangi balaama naye byebalaama nga tebikuteganye n'amateeka ga ddiini byebalaama nga tebikwatagana n'amateeka ga nsi mwe bali Naye tulina kye bayita ekiraamo ekikkirizibwa mu mateeka nga bwe tunaakiraba. So ne tubeera ne kye bayita ebyogerwa mu kulaama. Omuntu bw'aba alaama bigambo ki ebituufu bye yali badde akola ki? Bye yali badde akozesa mu kulaama. Omuntu bye yateekeddwa okulaama ekyo nakyo bwe kityo nabyo birango ki bigobererwa muntu ng'agenda okukola ekiraamo. Nolwekyo katugende tutunulye bulungi nnyo ku bimu ku bintu ebigobererwa. Empagi z'ekiraamo. Agambye nti ekiraamo ekiteekeddwa okubeera nga kigoberera amateeka. Ekiraamo ekigoberera amateeka of course kirina okubeera nga kigatta amateeka g'eddiini yo n'amateeka ag'eggwanga mw'owangaalira. Owange gw'owangaalira mu Uganda, omuntu ali Kenya, omuntu ali Mombasa, ali Tanzania, omuntu ali Burundi, omuntu ali Rwanda and other countries n'ensi ezisigadde. Okimanyi bulungi nti ekiraamo kino ekiba kikutuuseeko oteekeddwa okuba ng'ogoberera amateeka agali muno agakwatagana n'eddiini n'amateeka ag'ensi ekufuga okusinziira nga yibabira balaama. Simiko singa bali complyinga obeera lucky okuba nti ebiri muno n'ebyo byogenda okulaama nga bikwatagana ddyanaki n'amateeka. For example, wano waffe mu Uganda amateeka gaffe gatukubiriza nti ekiraamo kyonna kiteekeddwa okubaamu bino wammanga. Mu mpagi zaakyo wateekeddwa okubaawo omuntu alaama. Omuntu alaama ateekeddwa okubaawo nannyini ekiraamo. Kuba kino tekisobola kujjanga tekiriko nannyini kyo. N'ekyokubiri omulaamirwa omuntu gwe balaamira that is abaana bo oba abasika bo balaamidde ki oba abasiraamu oba abantu bonna b'obalaamira. Ne muteekeddwa okubeeramu ebirambibwa ebirambi omuntu by'alaama biki by'agenda okulaama. Engeri omuntu gy'alaamamu n'abajulizi ku kintu ekyo by'ebintu ebikwatagana n'amateeka g'eddiini Obusiraamu. So ng'ate ewaffe mateeka g'eddiini agency yaffe Uganda bo baconsidering ebintu bisatu. Wateekeddwa okubaawo alaama omulaamirwa n'abajulizi. Ebintu ebyo gavumenti mwana watu ebikonsidalinga. Bwe tugenda wano maaso oluba kuwandiikiddewo ka procedure akatonotono oba engeri ebimu ku bigobererwa muntu ng'alaama. Ekisookera ddala okutandika n'erinnya ly'omuntu yennya agenda okulaama n'erinnya ery'ekitendere lye bampaatiikako. Gamba nga nti amannya go gwe gundi nze Suleiman Kasule omubazzi oba Suleiman Kasule gwe bayita w'empuuta oba omusajja w'ekigonjebwa n'ebisigadde nga wetumanya ebintu eby'enjawulo bayinza okutuma erinnya musomesa Suleiman Kasule musomesa ogamba oli omusomesa hakadha mu mbeera efaananako bwetyo erinnya eryo nalo liteekawo nze Suleiman Kasule musomesa erinnya eryo abantu lye bakumanyiddeko okusobola okuba nga bakwawula kuba ki kubalala ekyokubiri
okwewala okwewala okulamba ekyo kyonna ekyagaanibwa omuntu yenna bw'oba okola ekiraamo tokkirizibwa kulamba bintu byonna byonna ebyagaanibwa gavumenti byetakkiriza namu naddiini nga tebikola ki tebikkiriza mugamba ki gamba nga mubikontana n'amateeka ag'ensi oba amateeka ag'eddiini kubanga nguwa ekizampo munnange bw'olama ebintu ebyawukana n'amateeka g'eddiini Allah ajja kukubonereza naye ate bw'olama ebikwatagana n'amateeka ga Uganda ekiraamo kyo bayuzaamu buyuza mu mbeera efaananako obwekyo n'olwekyo ekyokusatu eddaame okuba nga likola ki ligendereddwamu okutumbula ebyenfuna eddaame eryoteekeddwa omuntu okulamba ebintu ebigendamu okutumbula ebyenfuna omuntu ayinza okulamba n'agamba nti ebintu byange byonna byonna temubigabanga that is what oluba tolina kyotumbudde owulidde ebyenfuna Allah ye yabigaba ye nannyini byo yabigaba dda gw'obyekaliramu naye bw'ofa ye Allah yagaba dda n'abo awo abantu abateekeddwa okufuna emigabo gyabwe n'olwekyo tekikwetaagisa kubaawo ng'ate weesumbuwa byonna Allah yabigaba dda so oteekeddwa okubanga ekiraamo ekyo tolamamu nti ate bannange ebintu byange temubigabanga ennyumba yange eno bwe temugigabanga nedda ogenda kudda ogisulamu oba ogiteeka bakoleki byonna byonna byolese byabasika n'olwekyo ekiba singa obulungi oteekeddwa okubanga ogendeddwa mu kulamako okutumbula byanfuna bantu kweyagalya mu byabugagga byo nga byeyagalya mu mateeka amatuufu nga Allah tabaraka wa taala byakola ki byabawa ekyokuna kya tteeka omuntu okubeera ng'akola ki okulaama okutandikira mazana okutandikira ku kusasula amabanja abantu abasinga obungi mulaama ebintu naye n'amabanja ne mugeerabira kya tteeka ku buli muntu yenna alina ebbanja okulaama mu kiraamo ky'okubanga otandika kusasula n'amabanja n'okuzzaayo ebintu ebivunaanyizibwa ebivunaanywa by'abantu ebitali bibyo mu maali yo laamanga nnyo amabanja mulimu ag'enjawulo mulimu amabanja abantu ge bakubanja ng'abantu mulimu amabanja Allah kennyini g'akubanja g'otaatuukiriza nga zaka nga ebisuubizo ebyeyamo ebyo byonna byonna olina okulaama mu kiraamo kyo nga mwebiri abantu okusobola okuba nga babikola ki babituukiriza so n'olwekyo ebyo bitugamba nti abantu muteekeddwa okuba nga mubikola ki mubiteekamu ekyokutaano oluvannyuma lw'okusasula ebyo byonna byonna ebintu omuntu by'aba akoze eki by'aba abangibwa n'okuzzaayo ebitali bibyo omuntu wa ddembe okubeera ng'alaama eri abo abatali basikaabe n'obalambira mu maali y'okubanga balinako kye bafuna gamba ng'abooluganda baabo abatali basikaabo nga si baanabo n'ogamba nti muganda waaba mukwano gwo nfaafe n'ogamba mukwano gwange oyo mumuwanga ku bintu byange mumuwanga akantu bwe kati oba n'olaama nti bannayiki mu maali yange mujjanga mu saddaaka ne mugiwaayo eri obusiraamu oba mannayi mujjangayomu ekintu bweki nimukyo ala sabiri libedi nga mukiwaayo mu makubo amalungi g'osobola okuba ng'ofunamu empeera ekikikkirizibwa naye luvannyuma lwakugyamu ebitali bibyo luvannyuma lwakusasula mabanja luvannyuma lwakugyamu ebivunaanibwa ebya Allah subhanahu wataala sebaekfuzamba omuntu obanga olina ebyobugaga nga tokolanga hijja n'ofa ekyetteeka sente ziba zirina okugibwamu hijja n'ekolebwa kubanga Allah wakuvunaana yakulagira dda okola hijja n'otagikola zaaka obadde oteekeddwa ojjiwa wiiki ewedde naye n'otuuka olwali nga twejiwa ate n'ofa zaaka eyo tugobera ebipapula bibadde obasasulirako ne tugijjamu ne tukola ki ne tugisasula omuntu wa ddembe okubanga alamba ebintu by'ayagala saddaaka y'ebikozesebwe oli wa ddembe n'okuwandiika lisiti y'abantu weyagala okubanga babituukiriza kya tteeka okuwandiika n'omukono gwo omuntu yenna bw'obanga owandiika eddaame lyo kirungi owandiike n'omukono gwo okusobola okwewala ofojale abantu bafojinga abantu bangi bakola ebintu bingi omuntu kirungi nnyo looba nga olaamye naye ng'owandiise naki n'omukono gwo oba tosobola n'oba nga tosobola okuwa omuntu obuvunaanyizibwa yeesigika ng'ate otaddewo n'abajulizi okubanga bajulira ku nsonga eyo ne bawandiika n'akusomera n'ebyo ebibakoze eki babiwandiikiddwa abajulizi bateekwa okubaawo oteekeddwa okubaawo abajulizi kintu ky'omunaana omuntu asookeddwa okubanga oleeta abajulizi si kino kikola kintu mu nkukutu ekiraamo kino funayo abantu basatu bana bajulire ku nsonga eyo n'abantu bogenda okukiwa nabo babeere nga bakola ki bakijuliddeko ennamba mwenda kirungi nnyo omuntu okulaamira oba okukuuma ekiraamo kye eri abantu oba awantu aweesigika amakulu kirungi nnyo okukuuma ekiraamo ng'okiwadde abantu abeesigwa era nga wekikuumidde weesigika si kukitereka mu nnyumba oyinza okiwaako abantu asi tokola kiraamo kimu kola kopi z'ekiraamo at least ng'oyina kopis nga ssatu kiri advisable okusobola okuba nga si kirungi kubona obwana afojinga kopi eno ate oli tajja kuba ebo gifojinga ate n'ekirala bw'oba okukyusa mu kiraamo kyo kyonna kiba kirungi n'okyusaamu obyonna byonna obikuŋŋaanya n'okyusaamu gwe kennyini
oba n'obayita ne bakuŋŋaana n'okyusaamu nga buli omu waali buli kiraamo kyonna kiba nga kikyusiddwa ekintu kyoba okyuseemu so mukyusizaamu so mu mbeera eyo ekiraamo ne kibeera nga kiri valuable okubeera nga kigobera n'amateeka okusobola okugyawo endoliito abantu zibatemagana abantu balwanagana bingi nnyo ebintu bigenze mu maaso mu nsi kati olwaleero kino kikulu nnyo omuntu okuba ng'okimanya singa omuntu aba tagoberedde mateeka mu kulaama ekiraamo kyo gavumenti esobola okiyuzaamu esobola okibaaninga omuntu singa aba tagoberedde mateeka gafuga kulaama mu ddiini y'obusiraamu allah tabarakahu wataala agenda kukubonereza mu mbeera efaananako bwetyo so si kirungi kwegabira bya bugagga bwe kirungi nnyo okulambika nga bwe tugenda okulaba procedure kuba tuzze kulaba bwetyo omuntu bw'ateekeddwa okulaama kakati muntu gwetatandikidde ddala mu kulaama tugenze ku kiraamo ekiraamo kifaananako bwe kiti kiyina free space omuntu bwe ogenda okulaama osooka n'owandiika ebikwatako wano erinnya lyo deeti oba nnaku z'omwezi eggwanga lyo amakulu oba muganda ekikaakyo owulidde ekikaakyo n'okiwandiika oba bamusu oba bangeye n'owandiika ensi mwoli naye n'ogiwandiika famire emwova naye n'ogiwandiika zooni mwosangibwa oba nnabukalu zooni n'owandiika n'endagamuntu yo oyinza okuba nga tolina ndagamuntu that is nini namba omuntu ngaolina nini namba kaadi yo eyandagamuntu ojjako ennamba eyo n'ogiteeka mu bubokisi buno kubanga ne biba bigenze ward minister general information eno gavumenti eba egikola ki eba egenda oba si ekyo ng'olina voters card giteekemu wano kyangu nnyo okuba nga bakutracing okuba nga basobola okukola ki okufuna kye kitundu ekisookera ddala omuntu okulaama ebintu byoba oyagadde okuba ng'olaama byosobola okuba nga kirungi nnyo n'otandika ne shahada n'otandika n'erinnya lyo bwomala okubiwandiika n'owandiika nti okukakasa abantu nti obadde musiraamu nti nzikiriza allah subhanahu wataala byeyalagira nzikiriza ebyo byonna byonna nzikiriza nti allah subhanahu wataala yasinzibwa nzikiriza nti allah yatuma ababaka ne nabbi muhammad mubaka we ne isa mubaka we byonna n'obiwandiika comment okusobola okukakasa abantu enzikirizayo kirungi nnyo omuntu agenda okulamba n'otandika n'ebintu ebyo okubanga tebabuusabuusa mu nzikirizayo n'ojja n'owandiikayo obugambo ebisooka byeyagala okulamira abantu be part eyokubiri oba ekitundu ekyokubiri wano ebintu ebigenda mu maaso oluvannyuma lw'okuba nga bino bimaze biki biwaliyagadde abantu okuba nga bakola oluvannyuma lw'okufaako tubuulire amaziika enteekateeka y'okuziika baani abaziimiriddemu tuwa abanyaga abantu abo otuwe n'ennamba zaabwe ez'amasimu tulage sabbuuni byangu ebintu byonna ebyetaagisa okuba nga bikozesebwa ani avunaanyizibwa ku byo muteekewo wano oba abayinza bisangawa omuntu okwetegekera ebintu bino si kibi tekiinaamu bwa haraamu ekintu ekyo kituufu nnyo omuntu asobola okuba ng'akyekolera newankubadde nga abantu bakitya naye nga munnange kirungi nnyo ekisandazo kimu kyonna n'oba nga okyetegekedde kati funeral services we ziyabamu simanyi oba zigobera amateeka ga buzemu falilahi alhamdu naye nga kirungi nnyo abantu kati bateekayo ssente n'obeera ng'ebintu ebyo osobola okuba ng'obikola ki obikola abakunaaza abantu abanaakunaaza nabo n'oba lisitinga n'obassaawo baani bewandiyagadde okuba nga bakulembera okunaaza omubiri gwo n'obeera ng'obassaawo si buli omu ti agenda kukunaaza ekifo tulaga ekifo omuntu walagadde okukuziika biyinza okuba ngwe n'ebifo bibiri gwe biteekako oba ngamba nti oyinza okulema okusalawo n'ogamba nti bukye n'abayagadde ku kimu ku bino wammanga webakuteeka nga gw'oli musiimu kiteekewo babeere nga bakuziika oba oyinza okubissaawo nga enkeesi eri wayinza okubaawo olutalo oba byakulonda oba byaki oba ki ebizibu byonna ebiyinza okugwawo naye oba nga balina alternative basobola okuba nga bakola ki basobola okuteeka okukka mu ntaana bani bewandiyagadde okuteeka mu ntaana tuwa abantu basatu tuwe n'amannya gaabwe tuwe n'ennamba zaabwe ez'amasimu bewandiyagadde kuba si buli omu nti ayagala okuba nga bamikolera ebintu biwandiyagadde abantu okuba nga bakukolera ebirungi mu mbeera nga bakuziika wali kuba si buli kimu bagambe nze saagala tayakaine nze saagala kino nze saagala kiri ebintu ebikwatana n'amasiraamu kuba abantu bangi nnyo bakola ebintu ku ntaana z'abantu ebitali biki ebitali birungi ebintu abantu biwandiyagadde okuba nga tebabikolera nabyo biteekewo mwana watu babeere nga babikola ki babimanya akulemberanga eswala yo tuwe abantu bewaliyagadde okuba nga bakulembera eswala kuba abantu bangi balina ebintu bingi nnyo bye bakola ebitali birungi ebitabakkiriza nokubanga bakola ki bakulembera eswala noonyayo omuntu gwekakasa nti ali appropriate naye nga kirungi nnyo naaba nga mwana wo kisobola kyomusomesa eddiini kuba abaana bammwe kirungi nnyo ate ngaabaana bammwe bebabakola ki beba beekulemberera paati eyokubiri oba ekitundu ekyokubiri kirimu ebibanjibwa n'ebitereso ebintu ebibanjibwa n'ebitereso amakulu oyinza okuba nga wateresebwa ebintu ebitali bibyo mu maaliyo birage biwandiike wano amannya gaabyo obeere ng'otulaga ebintu ebyo bwe bisangibwa
nani abivunanyizibwako kubanga alina obifaananyini byo bitulage ebintu ebitali bya mu maaliyo bijeemu kubanga bwe mufa bwe muti abaana babigabana abantu babi babibba so kirungi nnyo birambike wano nti bannanyi kino si kyange kisangibwa wano naye nannyini kyo ye gundi tuwe contact oba tuwe eki address w'omuntu oyo osobola kubanga tomujja bino nno byabuvunanyizibwa number 3 number 3 oba ekitundu ekyokusatu akagundi akasooka akatundu akasooka muno mwe mulimu okubanja oba amabanja ga Allah Allah subhanahu wa ta'ala ama ibintu byakola ki byakubanja that is omuntu byateekeddwa okutuukiriza omuntu byateekeddwa okubadotekeddwa okubanga otuukiriza mwebyo Allah tabaraka huwa ta'ala byakubanja ngobade tun ofude tuna bakukola ki ubituukiriza gambanga omutango ebitango mujja genda baje basomesa emitango mingi nnyo oba wasiba nota tuukiriza oba wakola ensobi mu kisiibo oba wavuma oba wakikola ki oba muhijja birambike ebintu ebyoteekeddwa birambika kubanga munnange bw'ofa bya tebiwedde oba ogenza ate ewasinga okuba ewazibu ekyeyamu kyonna kyeweeyama nga tewakituukiriza kubanga okweyama liba bbanja so si kusuubiza kyonna kyoba weeyama hijja nga tewagikola naye nga ate wali ofunye olina obusobozi nofa nga obusobozi weebuli eryo bbanja zaka nga tonnagisasula oteekeddwa ogisasula eryo bbanja eswala ng'ofudde mwana wattu simanyi oba zikuliibwa n'ekyetaaga kubuuza ku bamanyi mujja kweyongera mubuuza ku bamanyi so okusiiba okukukkirizibwa okuba nti omuntu okuliyirirwa singa omuntu aba afudde nga takoze eki taliye kusiiba kwe kyatteeka oteekeddwa okussaamu teekamu ekintu kyonna ekikubanja wano oteekewo omuntu gwe wali yagadde okukikutuukiririza oteekewo ennamba z'essimu omuntu oyo kubanga asobola okukontakitibwako okusobola okutuukiriza ebintu ebifaanako bwe bityo akatundu akookubiri aba akatundu bba ekitundu ekyokusatu akatundu bba akatundu akookutundudwako ekitundu ekyokusatu ateekwa okukola ki omuntu ateekwa okusasula ebintu bino oteekeddwa omuteekawo of course nga bwe tugambye wali mulage bwe tugenda ku kitundu ekyokusatu akagundi akookusatu akatundu akookusatu ekitundu kyakusatu katundu kakusatu akatono watugamba batunyonyola batugamba nti bano wammanga mubasasulanga gano ge mabanja g'abantu amakulu abantu abakubanja teekamu amannya gaabwe nti gundi ona mmanja kyakubanja akubanja ki ssente mmeka zaakubanja buwandiikamu ennamba y'essimu y'omuntu oyo n'omuntu avunaanyizibwa okubanga akikiryalinga teekamu erinnya ly'omuntu ebbanja lyakubanja essimu ye n'omuntu ateekeddwa okubanga avunaanyizibwa ku mabanja gano bino byonna abantu oluusi mufa n'omala ennaku ssatu ng'okyali awo bakyanoonya ani agenda obituukiriza oli agamba nti mu muziika nze sinnasasula n'ebisigadde naye bino byonna bobolesa guidelines nga zino ebintu byanguwa omuntu ajjawo obujja ddambe lino ebintu ne bitambula ekitundu ekyokuna mu bantu ali basika abo wandiyagadde kubalaamira ki ngaabantu bwe tugambye nti kimu ekyokusatu omuntu si musika abo naye wandiyagadde okumuwa ku by'obugagga byo mwoso kugamba nti ekimu ekyokusatu ky'ebyobugagga byange bannange nsaba mujjangamu ekimu ekyokusatu abantu bano ne mbagabanyaako ne mbawaako ku ki ku by'obugagga byange oba bamulekwa oba kuzimba muzikiti oba kukola ki ekirungi kyonna kye wandiyagadde okukolera omuntu yenna kiraame okiteekemu ekimu ekyokusatu ku by'obugagga kibeere nga kiwa abantu oba muzikiti nga gweyagala kuzimba kiraame nti bannange mujjangamu ekimu ekyokusatu mukikozesa nga bino wammanga lamba n'abantu beyagala okuba nga bakola ki nga bakola ebintu ebyo nabo obateekemu kyonno kyekitundu ekiddira ekisembayo ekitundu ekyokutaano kyetuzeeko nga kyekitundu ekisembayo kyekitundu ekikwatagana ku busika obusika kinonno kikuno kino kikulu nnyo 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 abantu bano abantu singa basangibwa nga webali mu famire ey'omufu nga be bantu be kirungi nnyo omuntu okubeera ng'abantu bano bakulembezebwa tewali mulala yenna yenna akkirizibwa okuba nga atwala ku byabugagga byaki bya muntu ono omuli omwami oba omukyala w'omugenzi bw'abanga afudde mwami kitegeeza mukyala we bw'abanga afudde mukyala kitegeeza bbaawe n'olwekyo omwami singa asangibwawo omwami oba mukyala w'omugenzi abaana b'omugenzi ne bazadde b'omugenzi abo singa basangibwa mu famire nga weebali obusiraamu tebwakonsidalinga bantu balala bonna abasigadde tebabeera basika naye abantu abo bamiteeka esatu abafumba babiri omu ku bo then abaana baabwe n'abakadde bano bye bateekeddwa okuba nga bafuna ki ebyobugagga era bye batusuubira okuba nga bali mu kitabo kino eyasookera ddala omwami omukyala oba olina omwami wo ng'omukyala gw'ogenda okulaama teeka wano erinnya ly'omwami wo tetusuubira mukyala kuba n'abaami basukkamu omu teeka wano erinnya ly'omwami wo teekawo gy'abeera n'erinnya lye
n'namba y'essimu kwasobola okufunirwa. Abakyala omwami bw'abanga alama bakyala be, teekamu abakyala b'olina oba basatu abali loofu nga bafuna amateeka amatuufu bawoowe, bateeke wano. Oteekemu n'namba z'amasimu oba gye babeera, oteekemu n'amasimu kwetusobola okubafunira. Bakadde bange, abakadde bo, abakadde abazaala omufu, tetusuubira ku muntu kubeera n'abakadde basukka mu babiri, maama ne taata. Bateekewo gye babeera n'ennamba z'amasimu kwetusobola okubajja. Abaana bo balambike, abaana abawala balambike wano obateekewo, ne kolomu eno olambike abaana abalenzi balambike bonna. Kolomu nteekemu abaana abawala, kolomu nteekemu abaana abalenzi bonna balambike, sobole okubeera nti ebintu bino byanguyisa abantu abagenda okuba nga bagamanya, bonna basobole okuba nga bamanya. Atali mwana wo tomuteekamu, omwana of course gw'otazaala muko matuufu oyo oba osobola okuba nga omulaga abantu, oba osobola okuba nga oyita abantu n'obeera nga bamulaga, kubanga ye talina kubeera muno. Oyo omwana ateekeddwa okubeera nga ali mu baana abajja okufuna ku kimu ekyokusatu kiri be bayinza okugabanyizaako ku saddaaka. Omuntu yenna ng'olina abaana abatali lawful, wenzirako emabega katono, we tugambidde omuntu okulama ekimu ekyokusatu mu by'obugagga byo, abaana abo mubateekeddwa okuba nga bagwa, bateekeddwa okuba nga bafunamu maali eyo ekimu ekyokusatu. N'olwekyo ekyatteeka obeere ng'okiraama, obeere ng'abaana abo tobasuula bbali. Tobagabira bya bugagga wabula laama ekimu ekyokusatu, ekintu ekyo kye kijja okutolebwamu abaana abo babeere nga bakola ki? Nga baweebwa. Ekisembayo, ebimu ku bisembayo, eby'obugagga, tulage eby'obugagga ebiriwo ebiteekeddwa okuba nga bigabibwa. Tulage erinnya ly'ekyobugagga ne we kisangibwa. Tulage eky'obugagga, mulimu ebugagga ebirabika n'ebitalabika. Mu bintu ebirabika mulimu ogamba nga ebijjuluka n'ebitajjuluka, oba mmotoka, oba mayumba, oba mataka, byonna bitulage. Kitegedde bulungi, bitulage amakabada oba ki, byonna biwandiike. Eby'obugagga naddala by'amaanyi, eby'omunju la blas. So otulage ekirala. Tulage eby'obugagga ebirala ebitajjuluka, nga bitajjuluka mulimu loan, gundi banka accounts, account za banka, sente ze mulina ku accounts oba shares, emigabo gye mulina mu makampani ag'enjawulo, ebintu ebyo oba olukusa lw'olina okukozesa ekintu, rights ze mulina ku bintu gye bagamba emmotoka ya gundi mugikozesa ne gundi, eyo right yiyo. N'olwekyo ebimu ku by'abasika bye bateekeddwa okuba nga bagabana n'abasika basigala bajuganyulwamu. N'olwekyo tulage obulombolombo bwe waliyagadde okuba nga olaama, obukwakkulizo bwe waliyagadde okussaawo mu kugabanya ebintu byo, oyinza ogamba nti abaana bange abatali basiraamu tebakkirizibwa kunsikira, kubanga era tukimanyi bulungi ne mu busika tekiriiyo, buli atali mu sika temukkirizibwa, kutakkirizibwa okuba nga akola ki? Ng'aweebwa. Kitegedde bulungi? N'olwekyo ekyo nakyo kirambike, abaana bye wazaala mu makuba agatali matuufu bo tulage nti wabajjamu era oba wabateeka baligabana ku kimu ekyokusatu ky'oliba okoze eki, ky'oliba olani nga saddaaka. Eyo provision tugiteerawo abaana abo kuba nsonga bo tebalina musango, naye ate ng'obusiraamu tebwaba waki? Tebwaba wa mugabo. Abajulizi obubona okutulaga bino byonna tobikola nga gweyoka omuntu omutulaga abajulizi abaliwo ng'okola ebintu bino, abantu baleme gamba nti wali mulalu, oba abantu baleme gamba nti oba waliwo yabifooji nga n'ebisigadde bifaanako bwe bityo. N'olwekyo omusika mutulage mu baana bo. Mu baana bo tulage mwana ki gwalyagadde okuba nga musika, anaaba omukulembeze mu baana banne, mutulage mu mbeera eyo, muwandiikewo wekennyini osayiningewo olage ne ddeeti. Ojja tulaga abantu be wali badde oyagala okubeera nga be balabirizi ba famire, abaana oyinza okuba nga olese bato oba ne be bakulu naye nga bali baddewo amuntu omukulu yali badde abagayidinga. Tulage abantu be wali bagadde okubeera nga balabirizi oba abakulembeze oba abakuza abafamire y'abaana bo oba abafamire yo gy'olese emabega, nabo bateekewo ennamba z'amasimu gaabwe ozirage. Tulage abasigiddwa ku kiraamo kino, ekiraamo kino abantu b'okiwaddeko obateekamu. Onogamba nti gundi akirinako ennamba y'essimu n'ebisigadde, gundi akirinako ennamba y'essimu n'ezimu, gundi akirinako n'ebisigadde n'esigadde, ebintu ebyo bantu bateekemu. Ate buli omu okimuwa ekiraamo ekyo abeera alina okikuuma butiribiri, obeere ng'obateekamu abantu abo. Oli mwana amanya nti wali alinayo kopi, n'olina kimanya nti walina kopi, teri ajja kukubeera attempted kubanga atuusa mu kiraamo ekyo oba okubanga asayidinga n'abantu abalala bonna. Abantu b'owadde obuvunaanyizibwa baani b'owa obuvunaanyizibwa okubanga batuukiriza okubanga batemaatema eby'obugagga byo, kubanga owasinga okuva embereberezi abaana ne batemagana ne baawukana abaana ne babba eby'obugagga. Tulage nti bannange mbawadde gundi ne gundi babagabire ng'ebyobugagga bino nga b'okwasa nnaabo bye balinako obumanyirivu ku bintu ebyo, esobola okuba association nga bwe tugambye eno eya Islamic Inheritance for Inheritance, ng'osobola okubakwasa obuvunaanyizibwa okubanga batwala ebintu bino mu maaso nga bwe tugambye mu services ze bakola nabyo mwebiri. Bw'omaliriza mu bisembayo tulage nti ddala ebintu bino biwandiise ng'otegeera
ero tugambe nti bannange nze Suleiman Kasule mpandise ebintu bino nga ntegeera tewali ankase mbiwandise n'omukono gwange mukutegeera kwange byonna bitulage era bw'omaliriza osayininge obeere ng'otukakasa ddala mbutuufu ebintu bino bikoze nga nneesimbidde bino ndo bonna b'obikoze gavumenti esobola kuba nga ate ebikubamu bituli tejja kuba nga ebigaana byonna bijja kusigala nga bikonsideringibwa ne bwe tunagenda mu mateeka byonna byonna gavumenti ejja kuba nga ebikola ki ebikkira so ng'ate ne mu ddiini ojja kusigala nga tolina ki tolina buzibu kino ekikwamo kyakoleddwa nga kyesigamiddwa ku mateeka g'eddiini yaffe busiraamu wamu n'enkola yaffe eya Uganda mu mateeka nga singa omuntu aba akitutte asobola okuba nga temwana watu akyeyamba nakyo nsigadde amanya omu Suleiman Kasule nga nkolera wamu n'ekibiina ekimanyikiddwa Association for Islamic Inheritance Consultation in Uganda ekyavaayo okuba nga kitulungamya ku nsonga zino maliriza ebigambo byange nga mbawa ennamba z'amasimu omuntu aba yeetaaze kopi y'ekiraamo kino oba yeetaaga okufuna service ezino ze twogedde ojja kuba ku ssimu 0703-337-998 oba ojja okuyita ku 0772-86-1687 osobola okuba nga tufuna ebisingako awo wabarakallahu fikum jazakumullahu khaira wa sallallahu ala sayyidina muhammadi wa alihi wasallam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.